omulimu gwenkolako ndakita banjawo nezileta omusaabaze agenda Masaka Mutwalo kapande kuliko 5 ezigide okunaabako ekironze kwantama owooluganda kyeyankola yantega kamulwalyo lisupa yamuyiwa mu mazzi nga siiraba nanaaba olinze nalajjana mutelevu nnyo tuba nintawukanga noonya sayina embuze ngitandike ntya ngikole ntya okumulaga nti nanzita nafumbirwa kasiru tuli bafumbo naye bineno mama nali manyi nti ebyakasiru byangu nnyo okugegenya naye bino byo ebyemmere ebyo byombi pambana naye ebyokukibanyi akumuwa buyimba mama ekyo nakizibu nnyo kati njagala senga anjigiriza obuyimba mu sayini nsanyusa omwami gwe yiyo omuntu sikusaaga sayini nyingi tetenkanya onaafuna endala tetenkanya omuntu sikusaaga teri akuyamba gulawo obwongo tetenkanya sayini onaafuna endala zino ensonga zakasiruzi buli bengunywamu nekunogana zenefuna muli esanyu uzakazulasi ngagwera kakulira muli hansame mera mukawa zenebeka era gutume buli bengunywamu nekunogana zenefuna muli esanyu muzabera wane zanga wane tutunda mpaka chupa bamukawawo nekubamwe ganjakala kunye kunkube mama bagale tobye gandabye bagalolimba tonyanya nawe engoli jonyo bambine kukuba bagalosozo tonyanya nawe mera yonge emazanu yene kusanganye Oh, clásico.
omwebagale tulizuno sonze mpakitimbwa bale ugerere ekindese wano nzize mbagambe abaami mususe nnyo namwe okusoba ogenda n'omuweka gali n'akavuga nekamutuyanya okukira olubimbi n'asobera kulya okusinga n'enfudu nga n'oluusi takutuuse ku mukolo gy'olaga yenna n'atuyana ngaazi nalingala ojula n'okumugoba abambi akubeeko ng'ate takutwale ku lusozi gy'ogenda wakyatakusoboze kutuusa gy'olaga mubaleke abamanyi okukyanga obugaali si basobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kagaali kavugwe oli wakusinga akabugu toyita mpanama omukyala nefaako ebigere n'empanika nekuwa nekutuziba mbe onyweko nabato bw'ogyogonda okusinga n'eryenvu nze nondekawo nga ntaawa ne leero nesowoddeyo mbabuza baami mwabaki obugaali temukyabukyanga wenna olukacanga akagaali n'owejja n'ogweringa oyo wenduza okukira ekibata n'olwekyo kyembasaba abaami nammwe mugayenga ku mirondo saako emmwanyi mubeere kalasonga enkoba za jjita kubanga bwe bazireega zinyumisa endongo badde bagaleeto y'emukwano gw'abangi zizeeyo gye nakuwulire waffe kayunga gyembeera n'efumba ebiwoomera emitima mweraba ndikomawo olundi netuweya mubaleke abamanyi okukyanga obugaali si basobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kagaali kavugwe oli bwakusinga akabugu togiyita mpanama mubaleke abamanyi okukyanga obugaali si basobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kagaali kavugwe oli bwakusinga akabugu togiyita mpanama Switeekeleya n'enyeeru n'ebbaala kati nywera wakeera nkirabye gye bujja nja kulokoka omwenge tugunywa guwoomerera naye wala gikyatukola ffe abakaziyita ekigambika kasita tuyambuka obwongo nga kiddirira kwe kugwagana amagulu n'etuyanjala nze lumu nayanjala obumuli nga nywedde omungi nesituke w'omwami emmanga gye nsula emputa ewomera muzagigula naye ate n'ey'obwerere wagiraba ameggana aluma omusajja ng'alabye eggumba okuweweera ng'alitadde mu ttama lyali kumeketa weyansisinkana jjuuko yali wamalusu n'ekiwale kye yalimu nakyeyambula neyeebuuza kati nkole ki lwaki eno ennyumba ey'obwerere n'enyirira sigiyingira kyava alibikula eggwa liri nga n'akawale ke ndi munno ka kyenvu nantulugunya mbu lwaki toyambala myufu kati emiggo kangikukkubo ndopeemu bakadde bo ng'olwaliwanisa ebbango nga ne mu maaso antadde ku fayira ali kuwagala kyeva mbuza nga bwe nnyomba nti gwani eyagejjuka atudde mu nnyumba y'abaze koyo olwaleero ofunye omugenyi kubuulireko nasigala nga bwe nnyomba nti gwani eyagejjuka atudde mu nnyumba y'abaze koyo olwaleero ofunye omugenyi nga n'omulimu gundeese gwe guneno gwe ndaba nkola emiggo gyawera 7 nga ye omuyaye ali ku nkuba emiggo egyo kama katonda emiggo gyawera 7 so nga ate ye nagikuba omuyaye tannawumula yenga mpulira biwoomerera kati nange kandiseereza ekkubo ly'emmanga gy'oyita mu ntamu yenva wetaaye ndaba kiberuuta alina nakavaako kwe njikubira ankuta kiro misana we musabeze enviiri atunula bbali kiberuuta yanukula yenga olwaleero nfunye abagenyi kati banno baweze 10 bonna abakafuluma kati gw'oli wa 10 mu nnamba era simanyi wembeera nfunye olubuto gwe nduwa kati omusajja yakutuka omubiri n'ayagala asesemese ng'obedda byagaaya ate ebifumbibwa atambula kati asooba nga wamagukakiirako nga byefuluma atambula kati asooba Averuero kapafuno oakadodi Averuero eyo mwena bumeseji mu busindike omwana wammwe oweeyo ku kyalo kyammwe kapafu ntuserero
nga neetaaga buwagizi. Abeeruwero omwenna muteekemu obwagazi. Big up abaluwero mwenna. Muyini wamwe nebaziza mwenano kubanga okutuuka wano yemmwe muntuusizawo ne leero mukole bwe mutyo okuyita mu kuli mikono gyammwe. Abeera muyini okuva e Lugazi. Kale bwekiba bitundu ekitundu kyeru Jjukira bwe twava eri embale nga tutidde akadodi. Omugole yayokyebwa lulya kisaanyi ku mbaga era ogenda okuwunzika omukolo omwe nga guyise. basi netugenda wakapaafu Kitereeze emmanga unywa obukwawa abaana b'abendi b'obunya ebirwadde. yes netugende Bw'aba kuwadde ate kimulangiza ki nga yeggwe wabimusabe kati abamufudde omwenzi mbabuuza y'ani? Ndize wano noonya kisawo nalo n'omukisa gwe nnina odunda ye yagumpa. basi Bannange mbalamusizza nze muyiniiro y'aw'abasajja abakazi kimutuvuma nti abasajja tunanaagira empale. muterevu nnyo kakati tuba tutemu anthem. Kituseeza sabbiya naye kiki ajjudde ekyova okukamala nga ne bw'omunywa n'otamiiruka bw'ogwa ku kkubo tebamukulangira abakulangira wala ginnasoberwa. yes Nali mu katale ku lweggulo nga naamuza mutwe ogw'engege. Taata nambuuza ogula mutwe ko nze nedda ngulaamuza ate nantema oluyiti mpemula. Nenziwenja nentawaana nga noonya ssente embuzi. Afaanana atya atunula atya eyazifuna ye nga ndabye. Geera ku makya nenkomawo kiro ne zimbula maama. Geera ku makya nenkomawo ziro ne kimbula maama. Keera lwankya nenkomawo kiro ne zimbula maama. Omuntu akola omuntu apambana ne zimbula maama. Kuva buto nga mmanyi nti okufuna ssente kuba kupambana. Kuva buto nga mmanyi nti okufuna ssente kupambana. Mpambanye nnyo naye ssente zibuze. Tuyala nnyo keera ku makya keera lwajjo. Keera ku makya keera lwajjo noonya ssente maama zimbula ddi. Keera ku makya keera lwajjo. Muyini Sabula. Rest in peace, Martin Yangombe. Nakira kumacha nenda chinyolo gura kasati nyago. Nagura isi vise na unzika nevuma.
nagula lunana olwakunyamu yayulikirawo nenumwa oh no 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 muyini ndavye nali manyi abagula layisi bafise empiya ngera manyi abagula ebyebbeeyi bejalabya kino nakakasiza layisi agwira mu bbeeyi amazima bino bimwefera ogula lunana emirundi 7 kozesa bwongo layisi bwatyo mwini layisi bwatyo agwera bubbe y'amazima bwekibale muyini nedda faanana nze nedda bambi layisi agwera mu bbeeyi mbagamba muyini bambi faanana nze nedda bambi layisi agwera mu bbeeyi mbagamba Abantu bekanda mwebale nnyo ka transport. bwoziwulira zitrending enyimba zino ku social media manya kati ono ye Kapaafu naye ku social media ali mu kusaasaana nga luyiira. Simanyi wadambo ojjukira bwe twava eri embaale gatutidde akadodi twadduka misinde mu kutya ne tusengukira ate eno mu Buganda okulima bano abagisu balina obulombo bukambwe ne gyoddukira bajja bakukuuta omwambe naye ntya nnyo kuba nnina akasajja akatono nga bwe banankecula nja kuba mmaze oggongobala gwe kannaswika tunuulire bw'okapima bw'okawoozaako nsiiga za ziro olwa nsonga olaba abakazi banga yakatinga nkalina ate bw'okawoozaako nja kuba mu butuufu nswala gwe waddamba oli wakiri wa nsonga nakwekkaanya juzi bwe wali ng'onaaba olina sayizi zino zikabejje enneneko nga ne we bakecula osigala omusajja emmekete omange kino kimwekwasa lwaki yangaba mu basajja abagisuukali bwe ndaba ku bantu bewaffe misinde gye nfubutuka nga nzira mu kkaba okuva embaale nadda mu Luwere Ssemuto nakyusa n'erinnya bampita Tadewo Kyegere liri eryange lye nali nnina waddimba ne ndiwootya omulugwala gwe nasanga Ssemuto n'abagisu bajjayo nga bannondoola nga banoonya erinnya lye nali nnina ery'abagisu baabalaga oti nze gwe nali mmaze okulituuma ne baabunyoolya emiwabo sipiidi 7 nali wabbaliko mu bitooke by'ekyemmanga nga wembalengera oti nga baamuyodde engwala baafundikira era nga baamukuusa omwambe neyongerayo era nasengukidde Kawanda kati ekizibu naabo bategeera amazima nti yali mu lugwala gwe bagukuuta omwambe Sabara Banange mbalamusizza nze muyiniro y'awabasajja abakazi kimutuvuma nti abasajja tunanagira empale myaka 9 ntakuze jjuteyi lwaki temusiima nze nankogose n'akawato rivanse ninga ddala omulande abaana ogenda mu mukaago woza musajja mbutamalako yesinga tubuuza ku kitanda emirundi gye walajja nanfudde ebintu ebinyuma maama muba mwagala tukutukireeyo keya yaffe mwagitujjako oluzaala ng'ogipiika mwana ne muwoza mbutudde lw'abaana gy'oli baaliyonya bo nga nkukwana abakazi mukwagala ssente nyabula musinga n'ejjembe mukwagala ssente nyabula musinga n'ejjembe musajja abeera ku kitanda lumuleega mu ssente za sukaali ezammwe muwoza za kikazi kikazi ki kyemukolera ekyo mutuuleke mu ddala abakyala ndi mu kisenge nnyabo nkulinze ojja ozungira mu makisi yambala akaminisikaati n'ak'omunda nga tekalimu ojje okutamimwawo weefuula asiimu nga kapeti ngenda okusitula amaaso nyabula nga ndaba sowaani
sowaani awo lwaki mukwano si kyamuke lwaki mukwano si kyamuke tukoye ejjogo ly'abakyala tukoye ejjogo ly'abakyala nekyemwagala temukimanyi mmwe nekyemwagala temukimanyi ngambye tukoye ejjogo ly'abakyala tukoye ejjogo ly'abakyala nekyebagala tebakimanyi ggwe kyebagala tebakimanya buli kadde muyombesa abasajja mbuno tubagubiza essowaani ffe engalo ze tulisa maama kambabuuze zo tezigubaako zo tezigubaako yenno wayonjebwa mmeka eyo temutasiiga kizigo bannange nga ne sabbuuni abawa kidaati abawa kidaati koona abasajja bannange mujje twegattire wamu koona abasajja bannange mujje twegattire wamu ffe tubinyuka ebyo takolebwa ebyo tubinyuka ebyo takolebwa ebyo abakyala abafuna ddabulo abakyala abafuna ddabulo essanyu nkuteeka ne ssente essanyu nkuteeka ne ssente olw'abasajja tufunamu ki